Enkyalero ekitongole kivunaanyizibwa ku kibuga Kampala Kcca nga kyolekeddwako ab'ebyokwerinda kikoze ekikwekweto ne kiyola abaana b'oku nguudo abasabiriza mu bitundu bya Kampala eby'enjawulo okubadde downtown, Wandege ya Nankula ne mu bitundu ebirala ebirinaanyeewo. Buli obwedda abaana babadde bayolebwa b'oku nguudo yadde beerwanako okulaba nga tebakwati wabula nga buteerere era nga ne wadde batwalibwa buteerevu mu mmotoka za Kcca ezibaddewo. Ekikwekweto kino eky'okuyola abaana b'oku nguudo ekitongole kino ekya Kcca era kyongezaayo ne mu bitundu ebirala okubadde Ginger Road, Kololo, Kansanga, Kabalagala wamu n'ebitundu ebirala ebirinaanyeeyo. Abamu ku baana bakwatiddwa mu downtown bawakanya eky'okubeera ab'oku nguudo wabula nga kino tekibataasizza. Oluvannyuma abaana bano abayooleddwa mu kikwekweto kino batwaliddwa butereevu ku yafeesi za Kcca ku division y'e Nakawa gye basunsuliddwamu. Mu kubasunsulamu abaana bano bategeeza nga bo bwe batali bakalamojja era nga bategeeza nga bo bwe bajja okweyiya ku nguudo era nga n'abamu bava mu maka g'abazadde baabwe oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa. Okusinziira ku Sheira Birungi Gani ng'ono akola nga Director wa Gender Community Services and Production mu kitongole kya Kcca agamba nti basobodde okukwata abaana abali mu 16 nga basinziira ku tteeka ly'ekitongole kino libagoberera mu kujja abaana bano ku nguudo. Tusikiriza abaana 16 betugenda okuba nga tutambuza okutwala. Sheira Gandhi agamba nga bwe bazze bakolagana n'ebitongole eby'enjawulo gamba ng'ekyekikula ky'abantu era ng'abaana bano abayoleddwa ku nguudo batwaliddwa mu disitulikiti na park era nga bakubazza bujja n'okubasomesa ebyemikono. Tukolaganya wamu n'ebitongole bingi okujja abaana ku street ng'etteeka lya Kcca era tuyita Kcca Child Protection Ordinance erya Ministry of Gender ya Government etuyambako okuba ng'etambuza emikolo egiri eri gye tubatwala ng'ekyokubabuulirira, okubayigiriza bino emisomo gy'omu ngalo skilling, okukansolinga abazadde baabwe bwe baddukako n'okukansolinga community okugezaako okukigamba nti temuleka baana kudda ku nguudo. Era tubatwala mu district y'e Napa eyo gye tugenda okusanga entegeka ya Ministry of Gender gy'etukoledde tubeere nga tusooka tubateekako mu kifo kimu tumale okuba rehabilitating okubazza obujja mu mbeera ze baalimu basobole okuyimirirawo ng'abantu abakulu abateetaga kujja kuyaayaanira ku nguudo nga bakyali baana bato. Ekitongole kya Kcca nga kyesigamye ku tteeka erya Child Protection Ordinance eryayisibwa omwaka oguwedde kizzeemu ne kirabula buli muntu yenna akukosa abaana bano n'abaleeta ku nguudo nga bwe kigenda okwongera okubakwata watali kubatira ku liiso. Kcca yafulumya etteeka lye bayita Child Protection Ordinance omwaka oguwedde era etteeka eryo omuntu yenna asangibwa nga ali mu kikolo ky'okuleeta abaana ku nguudo avunaanibwa n'asibibwa. Okuva etteeka eryo lyafuluma twakasiba abantu 56 era last week twabadde n'abantu 6 betwasanze nga babadde bakola omuvuyo gw'okuleeta abaana ku nguudo abantu abo ne basalirwa sentensi yaabwe era ne basibibwa. Ezensi twongera okutegeeza abantu bekikwatako etteeka eryo kola a lot of sensitization abantu bategere nti etteeka gye litokkirizibwa na kuwa mwana sente ku nguudo. Abamu ku bayisaabo erabiddeko n'agaabwe ng'ekitongole kino kijja abaana bano ku nguudo basabye gavumenti nga tinnakwata baneesooka erondoola abaana bano gye babeera bavudde bamanye obuzibu gye bwava balyoke bayiwa ku nguudo olwo balyoke bakwatibwe. Nkalo Nakibuule, Dot TV, Amasukulu. Abaana bano bajja batya okubeera nga bajja mu byuka abaana nga bano okujja mu kibuga kyandibalesa okutunuulibwa wagye bava lwa mbeera ki embeera eyo bayetagisa okutunuulibwa abaana nga bano okujja nga tebanaakutuuka mu kibuga no basooka tunuulire gye bava kyandibalekye nti okukolagana bakyaimanda ezinaabantu twabeera nabakumyawo abo abaana balina abo abaana bayinza okuba nga balina abaleeta okugamba nti mugende mukole ki mugende mukole sente tusobola kubeera obwebati.